Yes, ku PROJOURN Media mwatu yonajo sinzira okubanga ate esawa zino kumukutu ukoli tugamba anti subscribinga gwe atanaba ate gwe returning subscriber oba eyamala tukwebaza bwebaza tubebaza okubanga ate mwena abasobodde okuyingira omwezi omupya tubagamba mukama abakwatireko gusobola okubanga ate gubeera mulungi nnyo obutakulwisa amawulire manji agetolola social media naye kuletedde amawulire agwa mukulu jeno Salim Saleh ngono muganda wa jeno yoweri tibwabura Museveni esawa zino social media etaddewo embeera ne pressure oluvanyuma lw'okufa kwa mukulu amanyiddwa nga jeno eri tumwine ate pressure gye bataddewo ye yokuba nti Museveni bamutaddeko akazito akokubanga a producinga obanga ajayo omukulu jeno amanyiddwa nga Salim Saleh olw'ensonga nti tigambibwa okuba nti emabega kawo bingi ebize bifuluma mu mawulire ng'abantu bagamba kigambibwa okuba nti ono mukulu Salim Saleh na ye yakutuka dda oba yava dda mbula mu bwensi eno ne kigambibwa nti na ye sawa zino tebasola breaking ago mawulire olw'ensonga nti tewali kintu kyonna kiri eye-catching olw'ensonga nti tujjukira n'omukulu jeno Salim Saleh ffe twatandika dobba wa mawulire kusinziira ku sources zaffe nti yali akutuse naye ng'ate okumulangirira kikyalimu obuzibu naye olunaku webanyiga omukyalo ono amanyiddwa nga bamutulaki ne bamuteeka ku nninga nga bitandise saturating nnyo ate awo abakulu we bamulangirira nti afudde era we bajjirayo omulambo gwe kwegamba kiri ne kizikiza biri byonna ebibaddewo naye ate kye kimu n'omukulu jeno Salim Saleh kigambibwa okuba nti nga incident nyingi ezinza okuhappening amasaawo naye ng'ate abakulu bagala babeeka engeri gye bazikiza we banajjayo omukulu ono ne bamulangirira nti yakutuse naye ng'ate abamu ku babloggers ab'enjawulo okusinziira ku social media bagamba omukulu ye yakutuka dda yasi balinze bingi ebinaatambula oba bingi ebinaakolebwa essaawa zino bagezeeko obbibika we banaavaayo ne bagamba nti omukulu jeno Salim Saleh ye nga ye yava mu bulamu obw'ensi eno ambagamba yali balina fridge ez'enjawulo mwe babateeka ogezaako ba preservinga paka ku ssaawa gye baagala okubanga ate bakirangirirako bingi naye ng'ate kigambibwa kuba nti bikyetoloola era blog ab'enjawulo batandise dda okutandika oteekayo obuposti tesaawa yonna amawulire mugenda gawulira bakyagasirikidde naye mujja kubanga ate mugawulira kale ffe twewaayo kubanga tukuwa all round updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga kye nkusaba mwattu subscribinga onyige n'akade osobole okubanga ate weekuumira ku nnamungi w'omuntu eyeewaayo okubanga ate afuna updates ezigenda maso mugwanga eria Uganda ngaita ku PROJOURN Media.